amba okuva egwanga eryalasha belya situla erigenda nelirumba neinga muntandikwa nga tebanna bakulumba waliwo ebyaliwo waliwo entisaganya ezagenda maso nalaba kumukulembeze egwanga erya Bufaransa nenda ba kumukulembeze wa gwanga erya Take ngabogira buterevu ne msajja mukuru Putin kusongene yo kulumba nalaba kugwanga erya Bungereza ne gwanga erya America ko sane gwanga erya Germany ngabawoninga ngabagamba Putin togeza nochikola era mumbera bwetyo omutayizo okwebuuza nti ngawaliwo prior nteesaganya ngabantu bagenda basinkana omusajja ono buterevu nobawo n'okumuwoninga ono nti tokigeza n'olumba ekyamazima Putin yasalawo n'alumba tutandikirawo nga tannaba kulumba gwanga lino nga nnaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi ogwokubiri mwaka 2022 tegunnaba kutuuka waliwo enteesaganya ezasooka okubeerawo kwalinga kulabula toyinza naziyita nteesiganya kwalinga kulabula nti singa olumba naye tujja kutunuulira eggwanga erya Russia lyagenda okuluma nga likimanyi nti amawanga gana naddala Bufaransa America Bungereza tegalina kye gagenda gikola nti singa otunuulira entalo America ze ziyenyigira mu buterevu nga mwe mulina olutalo oluyinza okugamba nti olukyasembye olwabadde olw'omutawana olw'eggwanga erya Afghanistan tunuulira olutalo olwajjako Saddam Hussein olw'eggwanga erya Iraq tunuulira olutalo olwajjako Kanumama El Abnyal Gaddafi olw'eggwanga erya Libya oyinza okukkiriza nti luno olutalo lwabadde luzibu America okubeera ng'eyingira buterevu olutalo lwonna singa America ebanga teyingidde gana amawanga agasigadde galinda America agambye ki amanga nga Bungereza, Bufaransa, Germany na chi galinda nyo America kikyagambye. Naye kyabadde si kyabadde naye kibeeredde kizibu America okubanga eruyingira mu buterevu olw'ensonga nti tutuukira mu kaseera nga Ukraine si memba wa NATO. Naye ng'ate bennyini be baakola eteeka eryali libakugira obuterevu nti singa ogeza n'ogenda okuwagira eggwanga singa Uganda si memba wa NATO ng'okubagana ne Rwanda ngezeza bugeza gwe n'ojja n'ogamba nti ndeesa amajega ng'okulwanira ku saidi ya Uganda kwagala butayagala obeera omenye etteeka erya NATO temusobola kuyingira mu lutalo kati kyekimu ku byasugula Russia naye ng'ovudde ne ku ekyo tujja kukizaayo nti ebitundu ebyaleeta kanaluzaala Luhansk ne Donetsk omukulu bye yalangirira ng'ennaku z'omwezi 22 ng'agamba nti kati zifuuse Republic 22 February ng'agamba nti kati zifuuse Republic amawanga ageetengeredde mu bbanga mwagaana Luhansk ne Donetsk okubanga gadda kusaidi yange y'omu Russia kati tugakkirizi gafuuka amawanga agakola ki ageetengeredde nga kiringa bwonakera ku makya Kenya n'egamba nti mu bbanga temwagala Busia ne Malaba gadde saidi yange kubanga otunulira busi ene malaba kyenkana gaine enkola nene nnyo eggwanga erya Kenya Kenya ne Uganda kati nga ganti singate mwagala gadde ku saidi yange mugakirize gafuka mawanga agakola ki agetengeredde kiwaito subira Volodymyr Zelensky kukiriza kubanga bubeera bujozi naye agenda okugaana mu byonna nga atunulidde ebintu bibiri obutamujoga nga ye kyali kijja muku bawala era kwalinga kulya mu nsi yerukwe ne wakubadde tugenza okutuuka wano mu mwaka gumu n'olunaku lumu nga abantu bangi bafudde nga Ukraine efiiriddwa naye paka ku lwaliro bannansi b'eggwanga erya Ukraine baliba bewandigamye nti bannansi ddala ddala bakyagulumiza president wa Volodymyr Zelensky okuba nti talidde mu nsi yerukwe nti abakeera ku makya naga nti kati tuteese Donetsk ne Luhansk zigende saidi eri bannansi be bali bajja mulaba ng'omutiitizi challenge endala weyajira nti wadde ataatira ebitundu biri naye ate ebitundu byagala nnyo mu Russia okusinga okwagala mu Ukraine era bwe bakeera ku makya ne battery guard friend mu Donetsk ne Luhansk Russia getunuulira ng'amawanga Ukraine getatunuulira ng'amawanga ne banywanyi ba Ukraine abantu abasinga bajja kulaga nti katudde ku saidi eriwa ey'omu Russia katonnyo referendum yakolebwa mu biseera ng'otalugenze maaso n'okubantu basokulemerera eggwanga erya Russia yateekebwayo referendum bitundu ebyo era akaluka genda okuvaayo nga balangira bagamba nti ba abantu abo baagala kudda ku saidi ya Russia naye waliwo eyo tojja gyesigama ku referendum lwaki katononyo waliwo ebigambo ebyayogerwa nti ne bwe baba bagitaddeyo referendum eyo ensonga eri nti gavumenti y'eggwanga erya Russia tesobola kujitegeka nga ya mazima nabwe kyembadde ngenda okugamba nti tosobola kwesigama ku referendum eyo yali in favor ya Putin lwaki nti ye mwalimu n'okukaka abalonzi mwalimu n'okutiisatiisa abalonzi kubanga waliwo embeera ng'olina kukkiriza nti omu Russia gwenjagala ate si buli muntu ali Donetsk ng'agamba nti njagala mu Russia newankubadde ng'abasinga baagala mu Russia
bagala side yeri kuda side yeri na yesi buli yaliyo nti yakola ki jayagala kati ngotuka akasera nga nebwa nkubadde wandiyogedde ekirala naye olwa fiye erimu toyina wotandikira ngulaba abajasa abakuuma ekitundu kyammwe barasha olulimi olwogerwa lurasha nga gwosigala okangaza nti nze ndi kusaidya Volodymyr Zelensky naye nga tulengera mujasi mu Ukraine ye nakubanga tukkirize tugane nti Donetsk ne Luhansk abajasa aba Ukraine bonna baabakola ki baabeera kati omujasi omurasha yayogera kitegeeza nti kwagala butayagala wadde Ukraine tenakikkiriza naye Russia yeringi etwale etwale eryo lyonna tutunulidde akaseera ako ng'eggwanga erya Russia baso so kuri woyawoya gatutunulido mukulembeze gwanga eliya bufaransa ega namusinkana ngabe kutegeza no mukulembeze wegwanga eliya take abamusinkana na ye wali wa mawanga gali gagama ntikasto chigeza awonno yakwalu egenda kubanga esiride tulabye omuzanyo guno ngagubadde muzibu zibu tulabye rasha ngeestuka nereeta ne motoka zijuddeke byokulwanyisa ngezingiza mukayivu netatuka ne tulaba rasha ngeesubira ntoboli yao mukasera mpawo kaaga egenda kuba emalirizaawo egwange lya Ukraine mpaka nolona ko lwali shinaba kutukawo ne tulaba mu America ngaayogera nga agenda okuwa omusajja mu Ukraine amaanyi asobole nayo okwerwa nako munaku 2-3 nya abirenga amazo okulemesa omusajja mu Russia utalo ukyayinda osubira bichi wakati yao ebisinze okuleetawo obuzibu omu Russia natafuna bwanguzi nga bwera ayagala atera mu ngeri yemu na aba Amerika abali kusaidia omusajja ono mu Ukraine abamugamba tukuwagira tukuwagala ojja kusobola ne kusawa ya leero tebanaba kulemesa mulasha mugoba mugwanga lya Ukraine era akyalwana mwaka mulamba onako lwa leero tujagama nti omulasha awangudde mu ngeri mubendala ne wankubadde nga afiridwa kusaidia mu awangudde lwaki nti omulasha President Putin bwe yali nga asibula abajasi be Moscow jukira nti bagenda okulangirira olutalo yasoka kutula mu parliament era babaka ne basalawo ne bagamba nti tulumbe Donetsk tulumbe Luhansk tebayogera ko kulumba Kiev na bitundu birala naye bwe yali nga abasibula target yali ya wiki wakati w'ennaku 14 n'ennaku 2 mulumu tuli mu mwaka ze wiki 2 ne wiki 3 nga kimanyi nti mu bangi eryo bali bagenda kuba bamaliriza okusesebula ebitundu bye baagala era babikutule ku gwanga lya Ukraine era Ukraine ekirize nti Russia ebitundu ebyo ebyeddize nende kate karasha ze yalina nti yayiwa amajega yo ku nsalo ya Poland ne gwanga lya Ukraine okumala ebbanga lya miezi 8 mabega neyiwa ya amajega ali wakati we mitwalo 15 ne mitwalo 18 kyali kitegeza nti yali yetegese ekimala lwaki kiberedde Russia kizibu okuwangula Ukraine ne wankubadde nga America nga batugambye nti yagamba nti ngenda kuwa buli ebyetaago byonna ebyetaagisa ekikoze lwakubanga tuddamuka kwa kulizo kalike twayogedde ko ntesobola kusitula majega yo buterevu n'esitula enyonyi ze twalaba mu gwanga erya Libya wano ne zikasuka ne balangirira no fly zone zi drone zimeji ne zambuka waguru ne zikuba wadde tesobola kikola mu lwatu naye jukira omusajja minister yali minister wa foreign affairs owe gwanga erya Russia ngagamba nti mu gwanga erya Ukraine tetukuba ba Ukraine abajasi betukuba ba America bebamba ze byambalo bya Ukraine nga baba yisa mu gwanga lya Poland era Poland kulwalero tujja gamanti yebadenga na muziga eyambye gwanga lya Ukraine okuwangalira mu lutale bangalo na kubanga buli aine kyeta go kyagala okutusa mu gwanga lya Ukraine achiisa mu Poland ebyo kulwanyisa byonna kampuni emu ku nkozi za drone enwanye zisinga drone ze bakola omwaka 2022 drone 2008 kigambibwa okuba nti mu America omu German nomu Canada bazugula ne baziisa mu Poland ne zingire gwanga eryaki ne zingire gwanga erya Russia. Russia takuba Poland takuba Ukraine buterevu akubiramu na amawanga amaki amalala. Chokaga na amawanga bingi bibandi koze singa wabaddewe betu ly'okuyingira mu dwaniro. Era nze kakasa nti singe ekyo tekibaddewo gamba nti NATO amateeka ga NATO gagamba bwegati singa olutalo lwaggwadda. Singa lwaggwadda. Kyokka okusoomoozebwa okulala okuliwo kyojja okutunuulira nti n'omu America tunuulira gavumenti ze tuyina America jangu ng'otunuulira entalo zonna America zeewangudde Democrat bwebanga yeekulembera Joe Biden nga yali mu buyinza tosobola geraageranya Joe Biden ku Donald Trump tosobola geraageranya Joe Biden ku George Walker Bush Jr. oba Senior
nti banna Republican tebagala kola ki kumanya ebintu nabiteesa oluvannyuma ojukira n'okujukira nga bayingira eddwaliro mu ggwanga lya Afghanistan bingi ebyali ebyokuwakanya ne bagamba tunabiteesa oluvannyuma era ogenza okulaba ng'enteeseganya ez'okujja abajasi b'eggwanga lya America mu Afghanistan bali bonna Trump Bush byagaana naye ku mulembe gw'Obama n'abisinyako n'atabimaliriza nga kulaga ye yali mwetegefu kola ki okujja yabalwanyi Trump bwe yajja n'agamba nti Musa agate mujja bajjayo paka munna Democrat lwaze n'agamba nti so tubakole ki singa America ebadde kulemberwa musajja nga munna Republican obo lyawo singa luno talo lwa Ukraine singa lwagwa bafuna dengeri gye baluyingiramu nga balesa okakwakuliza obo lyawo katufu obakali katufu uwe bali nnyo naye olw'okuba nti bana abasajja bali mu mbeera ya tuteeseganye n'emyaka gyejo Biden ogiraba gano gemazima tali energetic omusajja yabadde mu ddwaniro jo tali energetic bingi byatunulira kati jajja budwala bomujasafu da alowooza muzukulu we omanyaka akaseera weekali ate n'ekirala Amerika eyina kyefiirwa ebintu bino bituzzaayo saagala mu kitwale bubi emirundi mingi buli lw'olwa mu buyinza bingi by'otandika okulaba ng'ebya bulijjo Putin ebbanga ly'amaze mu buyinza atandise okulaba embeera eno nga Bugandi akakasika kangamba coach lwaki teyawuliriza Macron Emmanuel Macron otandise okugamba nti Amerika eyina kyefiirwa Amerika ekyokulambuyinza kansoke malirize n'ekyo nti abakulembeze bonna abamugambako bamusanzeo Putin era ojjukira mu kulumba eggwanga lya Ukraine bwe yagamba nti bano bali musayi gwa mu Russia ndi mukununula musayi gwaffe obwo kitegeera nti kati bano bonna Emmanuel Macron amulabanga mutabani we bwe tugenda ku mukulembeze abakulembeze bano bonna Bungereza tegeogera kubanga ebbanga bakyusiza basaba minisita ebbanga eriwera onabera akyayina kubanga n'ekirala kijja okutunulira nti n'amawanga agandi muyambye gayina ebizibu byago ng'eggwanga erya Bungereza eryandivudde ne ligamba nti kaliyambe Ukraine butereevu lirina ebizibu byalyo nga ne saba minisita eyakavaako ekimu kukyamwokeza mwabaddemu n'olutalo olwa Ukraine kati buli ajja akyayina ensonga ze ez'okukola konga eggwanga nayo eryakulembera kyokka nga kizibu omuyingiza mu kaseera ke kamu lutalo olwa Ukraine naye luyinza obutagwa gano ge mazima agakaawa singa tewabaawo kwekuba mu mutima ne bagamba nti tudi bagenda kwekuba paka kubanga Amerika yajja kusigala nga gamba towanika kubanga singa Ukraine iwaniko Amerika yabakoze eki awanise Russia ejja gamba nti mpangudde kati mu kaseera kano Putin yagamba mpangudde n'omu Ukraine amugamba nti tonnawangula kubanga wajja wetegeza kumpangulira wakati w'ennaku 14 kunaku 2 mulumu nkutambuza kati naku 3 mu mwaka mulamba n'olunaku lumu nja kufufuza njagala kuza kutonyo mu gwanga eri arasha mwenyini mu gwanga eri arasha waliwo abantu bangi abafuna obuzibu akubbo kuliko abali ku ludda oluvuganya gavumenti olw'ensonga nti bulijjo badde balina obuzibu nga si bantu abeeyabiza obulungi mu gwanga lyabwe naye mu ngeri emu ne bannamawulire adde balipootinga ku nsonga zino ez'eggwanga erya rasha okulumba eggwanga erya Ukraine kwe kulina abantu ba bulijjo kwe kulina abantu abatabadde nti balwanyi bebajje makomera bebatwala obutereevu mu lutalo olw'empaka tosubira nti nno olutalo luno wadde ye Putin alaba akulembera era ng'alwagala nnyo naye bannansi be mu ggwanga lyennyini gyali guno gwe mulundi gwe basinze omutunulira ng'omusajja akoze ekitalina kukolebwa ate n'alumya eggwanga erya Russia sijagamba nti kati Putin akyatunulira kuwangula kikyayagala okuwangula yagenda okuyingira olutalo nga Donetsk ne Luhansk zasinga okwetaaga kyetujja okugamba nti kyenkana yazitwala yazikuba n'azifugaza newankubadde nga officially tekinnakola ki naye Putin yali mu kaseera nkigereze nga ki ali mu kaseera akasiswala ati okuswala singa Putin akeera kumakya naganti olutalo nduvuddemu ati olube ate n'ekirala singa aluvaamu bajja mubuuza nti kati ki ekyakulumbya olutalo otuuka okusanyawo bizinensi zaffe zonna kubanga njagala bale kampuni 10 ezaali mu America ezaali e Bungereza nga zaba Russia njagala otunulire omu ku basajja gwomusinga okutegeera Roman Abramovich kilabu ya Lugenda eryato liri alisinga lya Lugenda lyasigala mu ggwanga erya Bungereza enyonyiye ensimbi ebizimbe bye yalina yali omu ku basajja balina ebizimbe London ne mu bitundu ebirala bya Bungereza byonna bikulaga nti byasigala takkirizibwa bibeeramu takkirizibwa bitunda si yeyeka
kampuni nyingi ezali mu mukono gwa barasha baba gamanti muve mu America mugende muve bungereza mugende ne bitundu ebirala naye kati abo bonna gamanti singa mpanikira wano bagenda kumbuza chichi waliofa okunaiza kyo kitufu abarasha banyi tebawagira lutalo era njagalo tunulire makomera garasha manji chechiri che gamanti okulwa mbuyinzo tukanga towakanyizibwa bonna abakera ku machane bawakanya olutalo olugwangira rasha ne Ukraine rasha kuimba Ukraine baba siba abantu abekalakasa abantu babulijjo abasobola okudduka badduka mugwangira rasha nga bakitegedde nti baba yiga nga nabamu tebali kuluda luvuganya government naye abali bebuza nti kakati kino kye tukola tukola chachi tukola chachi mu generation yenu etatunulide kuyita mukuyiwa musayi okusobola okwachivinga kiyagala okwachivinga naye kati mukasera kanonti yalumba yalumba ati okudde mabega nti ne wadde mabega ebibuzo bigenda kusigalawo byebimu kiki ekyali kikuta wewa omulabi wa Terefayina yaffe tugenda kumulambu tudda tukyatunulidde omwaka mulamba nga egwanga erya Russia lirumbye egwanga erya Ukraine tukomawo tovawo.